Baryo se ne baba yire nkali mutegere. Baryo se ne baba kubo obuchupa. Ni baba yire nkali munkuka. Mutu se miyake jitegera bani bannamwe. Agori muntu kyata tegera. Wano bakusibanze ya kujja mukomera. Nenkuwa ne listi yaba abakubererawo abakwata mu nsawo ove mu nkomiyo kwaliko wanupo Mukunja bwe bakusiba abakujja mu komera kwaliko wanupo baba ali mikwano gya kibanda batimu ali enskin nakuwa listi nenkugamba tolina magezi totegera na listi ene kuberemu otunula abantu bano bavawa bawagirani basaidichi kubabe banno. Nenkugamba mbadde nkabira ku internet nga nonya milioni 5 zikujja mu komera sirabye yo wadde omuntu wa no ampa wadde nusu ekikumi. Abakuyamba list nenjikuwa. Naye n'ogenda ozungeeta nawe oli mu balwanyisa kibanda baliose ne bakukuba enkali. Baba kubye na katono. N'ozungeeta nagamba n'embwe manya gye bajagala kebembizi teyinza kusala we batajagala. Goto ina magezi nandi ky'obutamanya nti bana abantu babi. Baso sora, tebanja gara angako na omulundi na ogumu. Kubyo nabye enkoledde humankind. Nejijo mchala ku street. Nenyambo omularu. Nemuyambo kubera omuntu. Na yera basigala bakuwala na tebagala muntu akola kalungi. Kwata mukatono, jine milimu jitambulira o. Tueta agaba wala na abalenzi. Kola mbuanga lia kuiti. Bakola mawoteli. Kuba kunamba zino wa manga. Noti musambu nya, noti mukaga. Musambu mubili, mkaga munana nya. Oba, noti musambu mukaga nya. Kumi na musambu, ana mutano, abiri mu musambu. Tueta agaba wala na abalenzi. Kola angaba waiter, neba waitress, neba kilina, mugwanga, dia kweit. Sala leba kilina, eri milioni emune chitundu. Sala le waba waiter, neba waitress, milioni bili. Baku wa okusula, bakulisa, transporti, obujanjabi. Mbajukiza nature vacation ibuli mwaka. Echo chiba dete chiri iwo. Contract ya miyake vidi mutambuli yao. Interviews zigena maso. Ataba kuluwa staff eva Uganda baba Gandhi. Nti sente zozi take amu. Ngomaze kulaba kufiza. Bakubi rekotu esangeyo. Olaba ne mbize manya jeba jagala. Ne mbu ate inza kusala jeba tajagala. Goli na magezi chikachi. Obuta manyanti munno mukabiye munno dala. Aba kuyamba urupapula narukuwa. Abitex yatula bakununga tunonye sente zikujja mukomera yatuwa sente meka bawagizi bachi banda sibe batukuwe sente Emily Smith mama Fina Bengala bi Ghost Empire ba Steve Charles sibe batuwe sente ezikujja mu nkomyo listi saji kuwa ne nkugamba bano be banno dala mikwano gya kibanda sije gya kubererawo. Waliwo wanupu wa Dabitex okujja kukomera gye bali bakusibidde. Lwaki wegatta mu balwanisa ali enskin? Ng'aba akulwanirira okuva mu nkomyo bali bawagizi be. Nakugamba tolina magezi. Mukunja. Nenkugamba tegali mu mutwe. Naye olupapula luno lutunulengako ku bantu abakubererawo ng'oli mu nkomyo. Ojja kutegeera baani banno ddala. Nze nabadde nkusuubira wankulu kuku. Nina gezo okulaba nga bakunaze nkali nga bakunaze nkali mu nkuuka wawonye kuku bamizi aba abantu banupo tebakwagala tebagala muntu yenna akola kantu kalungi mu nsemo tebasobana kutuna ne baganti kale omuntu ona agezeza ako kukyusa obulamu bwa Sheebah tubaleke beyiye ekyo tekiri mitwe gyabwe nechi kugwani de kubanga tosima. Toyinza kubera mu balwanisa ali enskin nga bakujja mu komera aba Ghost Empire. Ba emu mukasa. Ba wagizi bali yeni skin. Ba Emily Smith. Ba Steve ni Charisi. Nga beba kuyamba bengala binova mukomera wano beba ntu wabampa akasente nga nzunge tera kuno ba mama Fina. Gweno sala oge ndorwa nise chimenge. Ba kukubye katono. Ba kukubye katono. Singa baba kubye noyo molaruo. Ba kukubye katono. Tema ina unakule bali bakuagade. Tumaina unakule bali bakubeledeo. Mubizibu byo na. Mubizibu byo na. Listi yaba ntu waba kuyamba nsoboro jiku diramu. Bonaba inache baku wa. Ba triple X. Banange tutegereje batu wagala. Tutegereje batu wagala. Tuvemu bantu waba atobeke biyo bufuzi mu music industry.
Bawoza atawagira gundi. Bawoza atawagira gundi. Bale sobwa kabaka babu tade mu byobufuzi. Njagala babuza. Mwabatu salirao. Ndi abaganda balina kuwagira ono. Baganda bameka abazebe simbao. Ngakadingo taba wagira. Bameka. Sebana Kizito yesimbao ko kuba president. Te yawagira mukiga. Nabala banji nga baganda bazebe simba ku ntebe y'eggwanga. Nga tababeera mabega. Nga subscribinga ku mukiga. N'abaganda abalala bayine eddembe okuwagira be bwagala nga ye bwe yalirinanga sisteeka nti nina kuwagira wa tribe wange oba muganda wange. Kyova njagala nnyo bebekulu. Yiri agamba taata wange bino ebyobufuzi bya choice. Onzaala kituufu oli taata wange naye mpagira Museveni. Kadingo muganda wange tuva mu luggya lumu tuli baana bandeemu kika kimu naye simuwagira for president ndaba tafiitinga. Nga yera bwe yagaananga okuwagira baganda banne n'awagira omukiga.